kakati munaye ensonga ya mabati gwenga munna Uganda ojogera kochi chama bati fetu achimanyira byonna kubanga obubi wano mu Uganda boludde okubalwe bakwata mu kalulu ka Bobi wai ne tumibanya nti ekyobubi wano kya bulijjo amabati baba twala batwale kubekala moja amabati sige beetaaga ennyo beetaaga amazzi na mmere kati amabati obago batwala batwale kyogamba gwanga mu Uganda oli mu mativu n'obubi obuli mu ggwanga olaba abanene boba mativu ate fa abo wansi Hajat. Kati banabaga babo abavayo bebakutte babakolereki. Babaleke beerire kubaka temba wabo omuntu wagendera mukomera na agamba ngenze ku beach. Ne make up mukomera ba munkubira yo yaba musibe. Buli agenda mukomera bwacho baba. Abanene bwe baba omunene te bamusibanga munako. Wanonze bayinza okujja ne banjola. N'okugira ne basula mu kamoto kanga basula ya kabizi ne bo babatwala babaweweeta ate nga be babba ebinene naye ogwano obubaka koko bakutwala nga kabizi Hajat katukomaawo naye eyo yonayo